emiranga n'ebiwoobe byolabye mu katambi ako nga abantu beeyagula bye bimu ku biri mu maka ga Raila Amolo Odinga mu kitundu ekimanyikiddwa nga Karen okuliraana ekibuga Nairobi eky'eggwanga lya Kenya. William Ruto olunaku lwaleero kyaddaaki awuubyeyo olubu lw'ekigere oluvannyuma lw'amawulire agatali malungi okufuluma okuva mu ddwaliro erya Buyindi eribadde mu katundu akamanyikiddwa nga Kochi Raila Amolo Odinga gy'afiiridde enkya olunaku olwaleero. Amawulire gafulumye nga ku 2 ku makya nti Raila Amolo Odinga ku mikutu egya terefayina mu India abadde avudde mu bulamu bwa dduniya eno. Era Raila Amolo Odinga abadde yakagenda mu ggwanga lino ennaku 6, kyenneewuunya mu kyo nti teyava wano ng'agenda funa bujjanjabi olw'obulwadde bw'omutima. Nedda, yava wano ng'agenda okwejjanjaba olw'emitawaana gye yali ayina nga kigambibwa nti yali afunye eye defect nga talaba bulungi n'ayolekera mu ddwaliro eryo erya Buyindi era nga y'omu ku abo ababadde bammemba abadde bajjanjabirwa mu ddwaliro eyo gye yafiiridde oba gye yatwaliddwa oluvannyuma lw'okugwa ekigo ng'ali ku dduyiro ow'enkya y'olunaku olwaleero. Ako nno kaba kabonero akalaga nti omuntu abadde mulamu tteke, omuntu okeera ku makya n'ava mu buliri n'atandika okukola dduyiro. Mu birwadde ebimu ku bibadde bigambibwa nti Raila Amolo Odinga abadde alina, ekirwadde ky'omutima tekibaddeemu, era bannakenya babadde beemulugunya ebbanga lino lyonna okumala kati wiiki nga 2 nga bagamba nga tebakyalaba ku baaba Raila Amolo Odinga. Bano nga baakamulabula emirundi egiwerako okwewala okubeera okumpi ne William Ruto nga bamugamba nti William Ruto yalidde eddire mu binnyo ebitagambika era walibadde omwewala okukuuma obulamu bwo. Baaba Raila Amolo Odinga newankubadde nga bino byonna bibadde bimugambibwa logically nakyogerako ko mu interview emu gye naliko ku mukutu ogwa DPTV Uganda kwogatta n'ogwa Viki ne mbagamba nti ebimu ku bintu bye mulaba ebitambula mu ggwanga erya Kenya biritaminingibwa famire y'Odinga ne famire ya Kenyatta. Famire 2 mu Kenya baditamininga kinene nnyo ku nkulaakulana, baditamininga kinene nnyo ku nfuga, kubanga Raila Amolo Odinga abadde alina control nene nnyo ku byokwerinda by'eggwanga eryo erya Kenya. Era bwe wabaayo omuntu abadde akaluubirirwa ennyo okubeerawo kwa Raila Amolo Odinga ye mwami William Ruto, newankubadde ng'ate Raila Amolo Odinga mu gavumenti ya William Ruto abadde alinamu ekifo ekyokumwanjo. Oyo nno omukulu yabadde Deputy Prime Minister mu gavumenti ya Uhuru Kenyatta era ng'ekimu ku bintu ebyamuleetera okuweebwa ekifo ekyo oluvannyuma lwa Chief Judge Maraga okuvaayo n'alangirira nga akalulu bwe kaali kalina okuddibwamu nga Raila Amolo Odinga yeemulugunya nti yali akubye Uhuru Kenyatta akalulu mu mwaka I think gwali gwa 2017. Maraga n'agamba nti akalulu ako kaddibwemu. Raila Odinga yadda ku mabbali n'agamba nti nedda tagenda kwenyigira mu kalulu ako era n'atajjaayo mpapula, wabula yayongera okuteekawo operation ey'amaanyi ku gavumenti ya Uhuru Kenyatta okwongera okudimandinga bannakenya okufuna obwenkanya. Nja kwogera kati nti Raila Amolo Odinga ekyandibanga kimuviiriddeko okufiira obulamu bwe yenkolagana ye ne William Ruto. Olw'ebyo byenja okunnyonnyola oba oliawo gye bujjako mu butambi obw'enjawulo obuvudde mu ggwanga erya Kenya. Eriyo n'abamu ku baprofeti abeeyita baprofeti abaali bavuddeyo ne balabula Raila Amolo Odinga nga bamugamba nti tukuwadde ekinene nnyo kitundu kya mwaka ng'okyali mulamu bw'obanga okyakolagana ne William Ruto. Bano baali bamulabula nti oyo gwe bali naye era gwe bamwenya naye muntu mubi nnyo nnyini ddala ebitagambika. Kwogatta ne yali deputy we, njogera ku deputy wa William Ruto Rigathi Gachagua. Deputy wa William Ruto Rigathi Gachagua yakwatibwa ku nkoona oluvannyuma lwa maandamano ey'abavubuka gye baali bataddewo mu kibuga oba mu bibuga eby'enjawulo okwetooloola eggwanga lya Kenya. Yavaayo n'alabula n'agamba nti ekigenda okuviirako Odinga okufa amangu kwe kuliraana William Ruto kubanga traitor. Ebigambo bino yabyogerera mukadde nga
William Ruto ne Raila Amolo Odinga bakava mu ggwanga lya Uganda nga Raila Amolo Odinga yegwanyiza okubeera nti ye yali ayagala okubeera nga takinga over ekifo ky'obwakulembera ekitongole oba omukago ogwa African Union ogutabaganya amawanga agali wano ku lukalu lwa Africa. Raila Amolo Odinga occasionally mubadde mumulaba nga janga political opponent eri buli government kumpi yonna ebadde jja kuviira ddala mu mwaka ogwa 1992 nga mbaka wa parliament abadde ajja ateekawo embeera etali ya bulijjo ng'alaga obutali bumativu ku buli gavumenti yonna ebadde jjanga ebeerawo. Ekibi kyokka kyokka kye tujjukira ku Raila Amolo Odinga nti taata we yali yamukolimira gye buvuddeko. Anyway, bino tebigwanye kudda mu kadde kano era n'amulaga nti no talitwala ntebe ey'eggwanga lino erya Kenya era kutuuka kufa kwe Raila Amolo Odinga ebigambo bya kitaawe bye yali yamugamba kitaawe era yali Odinga bituukiridde afundikidde takombye ku ntebe enkulu ey'eggwanga lino erya Kenya wabula abadde ku ludda oluvuganya eggwanga lino oluvuganya gavumenti y'eggwanga lino ebbanga lye lyonna ery'obulamu nga tetunnaba kugenda wala nkuwadde bimu ku bibaddewo naye ate ŋŋwana oba kyetaaga okutwalako ko mbumu ku butambi mu bimu ebyo byenkumenyedde nga mulimu obwa Rigiji oba muyite Rigathi Gachagua nga nnyonnyolako n'okulabula Odinga ku muteeru gwayolekedde mu nkolagana ye ne William Ruto. Agamba nti yamulabula era bino ebigambo byogenda okuwulira oba akatambi kano kogenda okulaba bigambo bikadde tobiyite ebyaleero oba ebyajjo bigambo bikadde nga omukulu Rigiji oba Rigathi Gachagua eyali deputy wa William Ruto amulabula nga amugambo oyo gwoliraanye temankima egenda okubojja oyolekera ekalanama etagenda badda. Ffenna tujja kukitegeera gye bujjakaawo naye nga amawulire agakafuluma kati galaga nti omukulu Raila Amolo Odinga yafudde cardiac arrest oba obulwadde obw'omutima. Omutima gwe gwavuddeko omulundi gumu bw'atyo n'agwa n'ayolekera mu bajjajjaabe ekalannamu etagenda badda. Tugenda kufuna n'obumu ku bumomenti bwa Raila Amolo Odinga ebimu ku bigambo bye yakoma okwogera ng'ali mu ggwanga lya Kenya naye ng'eyo tetunnatuukayo katumale ofuna Rigiji ng'alabula Raila Amolo Odinga. Embuulirire bagamba tefa yonna n'akaana afa tekawulira ng'ombe naye ate Raila Amolo Odinga alabika teyawulira ng'ombe oba oliawo nga yeewaayo ku lw'eggwanga lya Kenya n'agamba nti ekijja kijje ku lwa Kenya oba nfa kanfe kuba y'omu ku babadde baditamininga ekonome ya Kenya bw'enaatambula. Ebyobugagga Raila Odinga byabadde ayina abadde worth obukadde bwa $540 kumpi bulamba obwa dola nga bwe byobugagga bwe wealth we abadde worth 530 to 540 million mu dola. N'olwekyo abadde aditamininga kinene nnyo naddala ku bbeeyi y'akawunga ebbeeyi y'amafuta n'ebintu ebirala ebiri mu ggwanga eryo erya Kenya. Rigiji bw'ati bwe yayogera katumufune enkomewo. Guys pretending to be nice to you but utakuja kuniambia. When he brought Raila nikamuuliza huyu mzee umemuleta yasema bana we are just managing this mzee. Again he told me and I have seen it has come to pass that he'll be close to you and he'll divide ODM right in the middle. He'll undermine you in all areas you used to be popular. And by the time he is through with you, you'll be a pale shadow of your former self. Ebigambo bya Gachagua okubikuddiramu briefly. Yali nga deputy wa William Ruto. William Ruto n'amugamba nti namukadde ono tugenda kumukwata tumuteeke we tumwagala. Era bwe tunamala okukwata namukadde ono ne tumuteeka we tumwagala ekibiina kye ekya ODM tugenda kukyawulayawulamu tukitaganjule tukimenyeemenye agenda okufundikira nga atutegedde ng'ekibiina kye tekikyaliwo wabula ate ku nkomerero ya byonna bino William Ruto yali abigamba Rigiji nga bw'abyogedde oba deputy we Rigathi Gachagua yamugamba tokaayana namukadde oyo katumuleeta tubeere kumpi tubeere naye wano mu mbeera yaffe ey'ebyobulamu tumfune omwaganya we tugenda okumukubira ekigo n'ekibiina kye ate naye ku nkomerero ya byonna tajja kuddamu kulabwako wabula yandiremererwa n'okuddamu okulaba shadow ye oba kiyite ekisiikirizo kye. Byali bigambo
bya William Ruto according to Rigathi Gachagua. Ebyo nno bye bintwala mu katambi oba mu butambi obw'enjawulo Abannakenya nga beeyiye ku nguudo okudimandinga ne bateekawo embeera nti enfa ya Raila Amolo Odinga erimu omukono gwa William Ruto. Gwate eby'emminga binajja omuntu gwe yabadde balabanga akuba ku matu obanga alinga awonye ajja atya okufiirwa obulamu bwe mukadde nga kano ng'abadde ayogeddeko n'abantu ab'enjawulo mu ggwanga lya Kenya n'abalaga nti n'okukomawo akomawo. Ekyo tetwali kitutte nga kikulu kubanga eriyo n'abantu ng'abadde mulwadde ebbanga ppanvu olunaku lwayogedde olunaku lwamwenyaako nammwe nga lwagenda okukkirira ekala nammwe etagenda badda ate okumitinga bajjajjaabe. Kakati ne Raila Amolo Odinga ekyokubeera nti alina abantu be yayogeddeko nabo olunaku lw'eggulo nga leero lwafudde ku makya tekijjaawo kiri nti okufa kuli inevitable. Era naye nga Raila Odinga yakyogerako nti akadde katuuka bw'olwala ogenda mu ddwaliro okujjanjabwa either n'ofa oba n'owona. Bw'oba ofudde n'ogenda mu ggulu oba n'ogenda mu geyeena n'otomererayo mikwano gyo emingi. Wummula mirembe Baba Raila Amolo Odinga, Kenya efiiriddwa omuntu ow'omuwendo ennyo nnyini ddala nga gye nkomye okwogera. Kubanga nakugamba nti problemu ya Kenya yeetoolooledde ku bantu nga Baba Raila Amolo Odinga ate era solution ya Kenya ebadde ku bantu nga Baba Raila Amolo Odinga. Era mugenda kulaba Kenya ng'ekyuka nnyo n'enkola eya democratic leadership ebadde mu Kenya mwandirabanga etandika okutaganjula oba okukyukakyukamu. Temulaba nti Kenya ebadde erina okuteekateeka akalulu mu mwaka ogwa 2017. Kati olwaleero gwe batunuulidde nga omuntu ow'amaanyi ennyo ku ludda oluvuganya gavumenti tutunuulidde abantu nga Rigathi Gachagua naye ate naye akoleddeko gavumenti ne tutunuulira n'omuvubuka omulala Babu Owino. Babu Owino naye y'omu ku abo batunuuliddwa opposition y'eggwanga eryo erya Kenya. Katuveeko briefly mu bigambo bino tumale okubifuna ndyoka ate nkomewo mbalambululire ebirala ebikira ku ebyo. Bannakenya beeyiye ku nguudo era ebitundu bya Migori, ebitundu nga Kisumu, Namungi w'omuntu yeeyiye okulaga obutali bumativu. Bano abamu ku bo batambuddewo na bigere okutuuka mu kitundu ekimanyikiddwa nga Karen ewali amaka amakulu aga Baba Raila Amolo Odinga eyawummudde olunaku lwaleero nga bukya. Kakati nno ebimu ku bigambo bya William Ruto byayogedde ngenda kubeera ng'ate mbikuwaako. Ono abadde ali kumpi n'abamu ku bafamire ya Baba Raila Amolo Odinga. Naye omukulu oba omwami mukulu wa Odinga, Uburu Odinga, gye buvuddeko oba Oburu Odinga, yavaayo n'alabula William Ruto n'amugamba nti byonna bikole naye twategeddeko ku pulaani nti ogenda kutirimbula muganda waffe Raila Amolo Odinga. N'amulabula n'amugamba tokola era kubanga ekinaddiira tojja kukyagala. I think katandike n'ebigambo ebyo nga muganda wa Odinga ayatulira William Ruto ng'amulabula ku kugenderera okutta Raila Amolo Odinga n'amugamba nti kijja kuba kibi. Ffenna tujja kukitegeera gye bujjako awo naye nga in my own opinion Odinga teyeefiiridde. Nkiddamu, in my own opinion Odinga teyeefiiridde era okufa ku Odinga kwanditeekawo embeera etali ya bulijjo mu ggwanga lino erya Kenya. Katumale ovaako mu butambi buno nkomewo. That we are aware as a family and as Joluo and as Kenyans that you have very, very bad plans. You want to finish the life of Raila. And Ruto, we are warning you. We are warning you in broad daylight that if you attempt, Ruto, if you attempt, Ruto again, if you attempt the life of Raila, we are telling you that first of all, Kenya will not be the same again. And Ruto, you should also know that that will be the beginning of the end of your rule as a president of Kenya. Byebyo nno muganda wange gwe ali eyo atugoberera ebimu kubiri ku nguudo mu bibuga ebyenjawulo mu ggwanga lino erya Kenya. Bannakenya bagamba kimu byonna ojja kubyogera William Ruto naye ffe tumanyi nti enfa ya Baba
Raila Amolo Odinga oginamu omukono. Amawulire genfunye amalala abaami bano n'abakyala bateekateeka okukuma kando ku buli apartment yonna, buli maka gonna ku rooftop, ng'era bwe baakikolako gye buvuddeko bwe baali bafiiriddwa abavubuka babiri mu maandamano okulaga obutali bumativu ku financial bill eyali ereetebwa William Ruto. Embeera mu Kenya bwetyo bweri baganda bange, naye nga kyongera okutuwa ekifaananyi n'okutugirayo ekifaananyi ekirambulukufu ku ngeri Baba Raila Amolo Odinga gy'abadde ayagalwamu bannakenya bano. Abadde keynote mu revolution yaabwe, abadde keynote mu mugendo gwabwe ogw'enkyukakyuka, era nga tagenda kubeera muntu mwangu wa kwerabirwa nga Kenya bwetera okubeera. Enteekateeka y'okomyawo omubiri gwe William Ruto yagiwomyemu omutwe kwogatta ne famire ye, nga Oburu Odinga nga bwe mwamuwulidde mu katambi k'envo fundikira ng'ayogera by'ayogera byali ayogera ng'alabula Ruto ku mbeera y'okugyawo Raila Amolo Odinga. Ngenda kubeera ng'ate butereevu nfundikira n'ebimu ku bintu Raila Amolo Odinga byabadde ajjanga akola, n'ebimu ku bigambo bye kwogatta n'akayimba kabadde awoomerwa ennyo akamanyikiddwa nga Jamaican Farewell, abadde akaagala nnyo nnyini ddala, era bannakenya leero ke kayimba ke bakubye ennyo ku mativi n'amarediyo okujjukira obulamu bwa Baba Raila Amolo Odinga. Awumule mirembe, naye nga ffenna mukimanye nti ly'ekkubo. Fenna mukimanye nti ly'ekkubo, era nkitwala nnyo nnyo wabawo omuntu ow'amaanyi afudde mpa ekyokulabirako eri abo abongera ofutubbala ku bantu be bafuga. Ntera nnyo okubagamba nti mufutubbale, naye nga mukimanyi nti akadde kagenda kutuuka nga muyina embeera efaananako ng'eno Raila Odinga gye balimu leero. Biki ebigenda okuboogerwako? Mukolerere obulambo bwammwe. Biki ebigenda okubajjukirwako? Bikulu nnyo mukadde nga kano nga muvuddewo. William Ruto gwe tugenda ofundikira naye mu katambi ng'ayogera ku bimu ku biriwo ku bulamu bwa Raila Amolo Odinga n'enteekateeka y'okukomyawo omubiri gwe mu ggwanga lya Kenya, ate gulabike nga guwerekerwa mu bitiibwa eby'enjawulo. Abanakenya, Mungu ayongere okubagomya. Mungu amebarikiwe. Mungu ayongere okubagomya, byonna bye muyitamu tubitegeera, obulumi bwe mulimu tubutegeera, naye mukibanye nti nno okugenda kwa Raila Amolo Odinga kwandibanga kuyina we kugenda okubateeka, n'olwekyo mweteekerateekere embeera ate embi okira gye mubaddemu. Ekyo kyo mujja genda mukiraba mpola mpola. Nga bulijjo tutambudde ne Sheikh Ashraf omulombi w'edduwa, munoonyeeko ku namba yo eryawo, gwe nayina embeera muyita etali nnungi, akulombera eddwa embeera ejja kubeera ng'ate efuuka malidaadi. Mubeere bulungi, tuddiŋŋane mweddako katufundikire ne bino. I want to say that death is a necessary evil, and therefore there's no need to fear death. If you are sick, there are only two things that can happen to you. You will be treated and you will get well. They have nothing to fear. But if you don't recover, then you will die, because you will either go to heaven or to hell. If you go to heaven, there's nothing to worry about. You will be okay. Even if you go to hell, there's nothing to worry about. You'll find so many of your friends. Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on the mountain top, I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop. But I am sad to say I'm on my way. Won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to let a little girl in Kingston Town. Fellow citizens, it is with deep sorrow that I inform the nation of the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga, our former Prime Minister, Kenya's foremost statesman, and one of Africa's greatest
sons. Kenya, Africa and the world mourn the passing on of a giant of democracy, a fearless freedom fighter, and a tireless warrior of good governance. Raila Amolo Odinga's name will forever be etched in the story of our republic, a story of struggle, sacrifice, courage, rule of law, hope, and of our pursuit for excellence. For decades, Raila dedicated his life to the pursuit of justice, equity, and freedom. He endured detention and persecution so that this nation might know and enjoy democracy. He championed reforms that gave birth to the rights and freedoms we hold dear today. His voice spoke for the oppressed. His conviction inspired generations, and his vision shaped the course of our history. Raila Amolo Odinga is truly a once-in-a-generation leader, a man whose ideals transcended politics and whose legacy will shape the destiny of Kenya for generations to come. A giant who towered for decades over our democratic landscape. He was a colossus of Kenya's modern politics, an indomitable warrior in our struggle for freedom and prosperity, and a statesman of boundless selflessness. In his passing, we have lost a patriot of uncommon courage, a Pan-Africanist, a unifier who sought peace and unity above power and self-gain, an unceasing servant of the people who gave his all to the promise of a better Kenya.